Okusaba n'okusiba okugatta enzikiriza zinnansango esatu okuli abakristaayo abakatoliki ssaako n'abasodokisi kufundikiddwa olunaku olwaleero wadde nkwatanisa olunaku olw'eggulo obwadde kulina okukomekezebwa olunaku olw'enkya. Kino kivudde ku Ssaabalabizi Dr. Stephen Samuel Kazimba Mugalu abadde alina okubeerawo ku lw'abakristaayo obutalabikako. Sorry that Namirembe is not here now with us. But Namirembe is a hero which is peacemaker. My dear Archbishop Cyprian. Myself, I'm going to die very soon. But I've been doing this work to pacify Namirembe and Rubaga. Ssaabasumba Yona Lwanga akulembeddemu okusaba kuno ku Ecclesia Namungona. Ategeeza nti bannaddiini baddembe okwogera ebibalaba ebitagenda bulungi nga tebakolera muntu yenna. Afumidde ebikolwa ebyeko ebigenda mu maaso mu ggwanga ssaako n'ettemu eryafiiddemu nnabyamizannyo Isaac Senyange. I was very sorry to hear the story of that brother who was trying to train ebikonde. Omwana w'omusajja yabadduse era ne bamukuba amasasi. Ayambalidde bannaddiini abakozesa akatuuti okunoonyezaako bannabyabufuzi obululu era nga akkatiriza nti ye akoze omulimu gwe nga tebayinza kwegayirira muntu yenna okubeegattako. May God bless you. May God give you the courage to go on in peaceful way as Christians. Asabye bannabyabufuzi okukomya okwekolokota nga banoonya akalulu. Bino ebibeereddewo nga Ssaabalabizi Kazimba Mugalu ali ku kiggwa ky'abajulizi abakristaayo Namugongo mu kusinza okw'okujjukira emirimu egyakolebwa yali Ssaabalabizi w'ekkanisa ya Uganda Livingstone Mpalanyi Nkooyooyo okwetabyeko ebikonge eby'enjawulo. Omukolo okulembeddwamu obulabizi bw'emikono James Williams Ssebagala atendereza emirimu egyakolebwa omugenzi. Yali lw'omutooke mulungi n'okusinga mu kwagala Katonda ate n'okumuweereza. Ye Ssaabalabizi asabye abantu okubeera bakakamu ng'omugenzi Nkooyooyo bwe yali. Omuntu gwe tujjukira bye yali ayagala bye biruwa. Bwe tumala okubitegeera yayagalanga nnyo projekiti ng'eno eya Namugongo. Yayagalanga nnyo abaana, yayagalanga abavubuka, yayagala byonna yagala bamuzibe. Tuteekeddwa okubitwala mu maaso. Minisita Katumba Wamala akiikiridde gavumenti amwogeddeko ng'eyali ow'enkulaakulana ng'amenya ebintu eby'enjawulo ebyamufuula ow'ettutumu. Nze nali muyita baaba wange kubanga tuli bankima era nga twagalana nnyo ng'oggyeko ebirala olw'omuziro ogwo ogw'enkima. But I also admired him as a family man because ever since mukyala waffe tali wano era muyita Mukaabenkima taliiwo, but since that time 1955 when they wedded he remained a very faithful husband. Oluvannyuma Ssaabalabizi Kazimba akulembeddemu okuganzika ebimuli ku ntaana y'omugenzi n'okusabira omwoyo gwe. David Sekayombya ne Adrian Bale Bwanika be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.